Me, I'm thinking, nze mbadde ndowooza kubanga aba bloggers bangi in a way ba bloggers bangi tuba tusobola okufuna omuntu gwe tukozesa eddoboozi ne lilinkinga. How? Nti osobola okuba olina gw'oyogera naye nga mukwano gwo ng'omugamba maybe omuntu oba yali akukyusiza nga bw'obinnyonnyodde tiba yali akukyusiza Facebook yo oba biki, then n'agenda mu ssimu yo n'aggyayo ebintu ebyo naye ebintu ebyo byadda. Okitegeera? Then maybe that voice can link. You can choose to give it to any person that you want to link it. Because the most ndowooza naawe okiraba nti ekiriwo essaawa za kaakati nti abantu tebali kulowooza nti no this is something ekiri in the past. Abantu balaba nti ekintu kiri current. Ekinnumira nze exactly ekinnumira nze kyeŋŋambye ne cocktail nti omuntu gwe bali kunwanaganya naye namuyitako mami okiwulira ne mugamba nze ne bwe nandisanze Kathy anywhere simuyinaako buzibu because what you two had nali siri in the picture. It is not my problem. Ekinnuma is every time ekintu kino weki oba nti waliwo akyogeddeko my name has to come in. Okitegeera nti ekintu abantu ababiri kye baakola it has to affect me because erinnya lyange nti ssaawa za kakati bw'olaba buli omu agezaako kulwana nze. They are very happy that the relationship is going down. But Kathy, me and you know, if you woke up in the morning and you chose to have a family, you wouldn't wish anyone to come and break your family. Because nze nasalawo nga ndi mwana muto neŋŋamba okay omusajja yansanga nankwana ng'omuntu omulala yenna wakukwana nze omwami wange agenda okuŋŋambako Kathy nga tumaze n'okukyalanga ebifaananyi bitandise olinkinga ne bakuleetamu ne mugamba ate Kathy yakola kye mu bino ebintu gwe yaŋŋambira kubanga nze namugamba singa yaŋŋamba nti mwalina ekintu kyonna ekigenda mu maaso nga tetunaba kugenda mu maaso sandikiriza. That is what I told him because namugamba nze Kathy yali mukwano gwange. Kiwulira ekintu kino okubeera nti no kyatuuka that it had to come between us nga sikiinaako na mutwe na magulu omuntu gwe nagenda ne mugamba even now newe mba nkola story ya Kathy nze sisobola mukuba nti bakeera ku makya buli dakika ne babeera nga bataddewo nnyo embeera okubeera nti no era namugambye ne mugamba okay if you and Kathy had something siganye ffenna to messing around naye temwandigenze ahead to record such videos ne muzireka mu masimu ti Kathy bw'obokedde ku makya ng'omanyi olina omwami ewaka olina omuntu omulala gw'oli naye tosobola kusigaza vidiyo bw'etyo kati omwami bw'agigwako era kyenabwa ne muganze waŋŋamba ebintu bya Kathy naye nalowooza nti just mwalina ekintu kyammwe naye nga kyasigala eyo nze bwe nazuukuse ku makya ne nsanga videos ku social media nawunze
paka kati sinaddangulo kuba nagambye I didn't expect this to go this far, that you people could record videos and leave them in your phones. Did you ever think that what if anything happens? Nze Kathy sisobola kurekodinga bwerere bwange kubuleka mu ssimu kubanga ntya nnyo ebintu ebimu okulinkinga kyolira naye ekinnuma right now is the fact that everyone thinks this is current, that you are in America with my husband. You understand? So fena tulimu eno mess naye ate mmwe teba affectinze nga the way it has affected me. Kuba Kathy abaana bayinza okubera that aside nga tuvudde ku Wuzo ne Nobati Wuzo kyakoze kibi ekyo kibi naye Nobati alikira otegeka ebivulunga teyesobola then when nategeredde mu Nobati ali bamubaani enkaaba gye yaka naye abasajja nga beegumbulidde okkaaba enkaaba eyo nina amabanja naye lwaki abasajja beegumbulidde obuzo nga tolina ssente lwaki nze munandabako nti nze nfuuse promota kuki tujja funayo ekiyimbi tutegeke bwe tufuna tugabanya kati tusooka mmuwa tufuna ani kusaasira tavaamu ssente kusaasira avaamu ssente atuleetera ne bebuwe naye bannange waki kusaasira aleme kubona ani alemedde ku munne naye nze nsuubira waliwo oba simu yakase baagi vidiyo nga zigenda kusaasira yatadde vidiyo ezo naye nze toyasama kugamba mbu waliwo vidiyo gye nninda nga bali mbuliri nga beegadanga niba bati beegaddanzi naye nga bali mbuliri omanya kyawedde abakazi abanene kati style ogundi wamugamba owa missionary style rape asobola tonotono bonna banene rape obo balina banene kusaasira ku mujjawo kusaasira lwaki akola ekintu kino kuba fuata ino kusaasira kayate ebintu bino teri yabbye essimu teri yabbye essimu biri bye twaliko ebya simanya gundi ke ono eyatwa okuvulunagira bw'ati n'atunyenyezaamu teri yabbye essimu ya Kathy afuna mu kino ekintu yes bide batalina kyafuna kati Kathy afuna mukyo bamwogereko tokability naye maama kino kireseewa munna ate kimuleseewo kyamusanga naye ebyo ebintu nno binyiiza nze nkubuulira ng'owulira bbawo bamuyita bebu naye kiri abazungu bakozesa nnyo akagambo ako naye akagambo babe abakazi abatini ffe tulina obbogera kati Kathy alina ayita darling wange oba gundi naye no Catherine Binzeeba Catherine Binzeeba sibi anti nina ge nawulidde anti rape yatugamba nti omusajja wamuyita cocktail mukasali ni bamuyita mocktail omukira gukyaliko kasali ni mocktail oba dutail mocktail tekali mu wine oba dutail oli anywa ka wine ka cocktail no ka mocktail mama kabina kusasa kitaleka mukazi wa munne baba mu bifulukwa ayina serugawe yandirese omukazi for what I like more about rape mukyala mukakamu era tajja kuvayo kwogera bigambo omega era birabika bimunyiriza eyo so si yenna kawere mukazi wattu nze ndisaidiye naima ekigenda okujjubira tubeera awo ate nga ne gundi ali lubuto kati awo tujja kutya tugambe wani kisoboka ate ye kuluna agazaala balongo ennaku zino mpulira bagamba mbutalidde miyembe yeekansa obuto ate ayagala nga girikumu omunnyo kasitula omukazi ng'ali emiyembe okuli omunnyo omanya omwana mwali munda mbwere byamukomyawo waliwo yaŋŋamba nti bindeeba ayagala mugobera ku by'Amerika okumanya kathetazanyi kyova bayakomawo n'atagenda mu overstate ya Canada yali ageze mu naye abayimbi nga anti jjukira myezi 6 kati yalina omalako nti by myezi 6 wegiggwerako oba olina obbeera Kampala kasajiyita mugenze mu overstate bindeeba ayagala mutwala mu Amerika naye kati gwe oba musajja kugundi rape owaki oba omulekawo oyagala egundi buli muntu alina ekimuwombera naye bagamba ebikazi ebiswavu mulimu abasajja bamu katayagala mukazi mutini ne mbamu abasajja bamu katayagala mukazi munene kati kiri gyali sijja mwami binde basigenda muzilondera rape kikyabadde tawa bigundi binde ate obeera yewaabwe febe tulaba ku kamera bikoma ku kamera naye wadde lwakubanza ndi side ya rape lwaki
Repe na yave yayogereko atuvumire ku Catherine kusasa ffe tugenda muvumira muntu atagenda muvuma anti tugenda kumuvumira muntu aveyo ayogereko amagaya bananjira ku musajja agenda kweteka mu bino ebyeyekoza ebyekikopula ekimbuto yogera sebya ngayogera naye guno gulabika mulimu video emu nga tugenda giwolereza guno ogwa bebu gugenda gulabika gwamulinye mu bebu oyagala ki esimu yangu ojagala TikTok ibambi ngenda kuwa eno linda kumalirize ngenda kuwa okitegedde obadde oŋŋamba lwaki omukazi aba akola ebintu omusajja aba akola ebintu olw'epiki kyabadde tawuunye omanyi kize sesigana kunenya muntu yenna nze munenya Bindeeba yamanya baavuma Bindeeba ne bamuvuma naye bannange mulimu ebintu ebimu ng'omusajja olina obbeererawo mukazi wo mwami Bindeeba mukyala wo yakazaala akulwanidde entalo za social media naye gwe buli ssaawa omuleeta mu ntalo za social media kati ani yatadde akafaananyi mbu hey babe oyo kusaasira alazaamaanyi nanege nawulidde boze amaye bagamba ebituufu mbu Kasadini ekyamukomyewo nga tayagala genda mu varsity ya America kati mwami Bindeeba ayagala afune visa ya America asale busazi kubanga jjukira wadde America eri close ku Canada naye mwami Bindeeba yagamba ayagala kubeera ne Kasadini kusaasira mu America kyova bayavudde Canada kati bali mugoba ku bipapula baliwo gye beekolera obusulusulu bali Canada kati ali mutta video nkadde kase atemukwemu kati anaatera tutera kakinaako linda nno gye bagenda otanga ali mu tawero nze bagindazeeko nga mami Catherine yambadde tawero oli yebasenedda nga bali mu sinapu ya mira bwe bati eya toyi ng'ono akutte bwati mu kiwato nga mwami Bindeeba akutte mu kiwato kale ng'amufumba gatadde amukute mbinyamanyama abakazi bayina amaanyi nze kasayimba nti abakazi tulinga ssente n'otusuula mutoyi batunonda bamulonze atalina ke yakoze kale baleke kabongere ng'obya bebi byakafuluma yajjako ne comment section tewali commenting tokomentinga ku TikTok kwako ka video siddogo nina mukisa lindako bigamba biweereza gundi babiweereza nakawere naye omuto nze gwayita omubi gwolangira omwana kunze kwafiira ani mubi ku bonna kayimba nze gwayita omubi gwolangira Bindeeba nze gwayita omunene gwolangira Bindeeba kunze kwafiira naye amulangiddeko aleeteetalo mu bintu bino amulangira yamuhe munene nnyo kati batandisa bwalinga bisola bya Moze nze lwayipi nvuma nange nkuvume ogira ekiyindo naawe ogira ebinyamanyama mu gundi naawe tolina naawe obirina nakulaba nga obirina wandabadde nakulaba nga oyambadde akantu kakarega n'akaseeseeyi ng'olina omwami waffe bambi tebyali binyama lwali lugoye lwali lufunyizafunyiza naye gwe birabi jangu obiri ebinyama tonja samira ate ayina omuvuma ebibina kale kati tukyagenda ogira ebibina ebikunkumuka ng'ennyama ense Bindeeba alikwatako oligonda naye Bindeeba ali kugundi alabika amukirako nga ddigi bwe tuba tulya ebyako nako neregira olwowe nti nkulumya bebamanya kasita nze nina omwana wa Binze omwana nno Misi Binze ng'ani agamba Catherine nze ndi lubuto lulala kasita nze Misi Binze ndi lubuto lulala kokuteiro naye oluba lunnemi naye okwerangira okulya ate kati okumanyi kimusasira kimusobola kigenda namukubira oluyimba sebo kyagambye kyo bakiyita mokuteiro oli ekokotero anti oli ekokotero kati yeye mokuteiro naye n'omusajja omukazi akubbira omusajja ng'omumanyi ng'ate wali faani bagamba lwipi yali agalanye ennyimba zakusaasira era n'okumukolo gwe bwe yali afuluma siddogo nina mukisa busisa siddogo akuba kakati kikino kimutwalidde omusajja kazina kyokiraba kirina keya kumbe kiri kumujjawo togenda kunoonya kasuku oyinza kumukola njo
ennyo kakati naye kati olaba senga gundi yamuloga ani Rape senga yaloga omusajja oyo abasajja kati ennaku zino beetaagamu okuloga omusajja bw'otamuloga azunga omuntu gwakwanye nekasooka embuuzi nedda mozi omuntu bw'aba akwanye najja gy'oliza saaloga musajja omuntu akwanye najja nakwana obadde tomumanyi feeling yazeefunidde lwaki mankuloga nedda omulogamu n'omwekwata nga buli wabeera ali ku ggwe anti eddogo ly'e Kampala likoma Kampala n'ery'omwamerica liba ly'America kebali kulogamu lijja tuuka mpozi ng'akola package n'agiweereza gundi katongole n'agiwa binde ekidyero bagiyita ekidyero simanyi waliwo gundi yeetambuza DHL yes so simanyi bintu byabwe kati ne kati Catherine Kosera kyabaakola akubireyo gundi akayimba bindeeba kaba katya Catherine Kusasira mbokuva wasalawo kunjagala nange nasalawo kwagala cocktail wa mocktail naye Catherine bamuyita erinnya eddungi naye omusajja alina strategy sebo yamanya nti ajja bba ne cocktail ne mocktail naye erinnya lya binde balifitize nnyo Catherine labako Catherine Kusasira mocktail benzeeba ndabyo oyagaliza nnyo binze wakase anze ndi timu Rape nene Rape iri nyuma Rape binzeeba cocktail abasajja baswaza bebo babasajja baswaza fenna tuswaza nze mmanya abasajja wenatira abasajja baswaza omusajja alekawo omukazi ng'alina amannyo mukama n'ayagala ow'amalimu aba ayagala nonda ku malimu simanyi nze nina gwe mmanyi ng'amanyi apanga n'amapange mukama gwe abasajja bamanyi naye amulya mbadde ngenda kuwemula azina enkudi azinaazinamu enkudi naye ku basajja n'abakazi ani asinga obwemu bonna gwe kisinza otemba yayenda naye omukazi nakukolerera nakusiga kaddayi mu nviiri nakaddayi kakalevu n'okuza amasulubu owomukwano omukwano agenzi gwe omusajja nakuleka n'okuza amasulubu omukazi nakudayinga tebasiima abasajja tebasiima abasajja biyenje ololeseko mu motivation abasajja biyenje nga buli omu alinde omaleyo ne bw'okijjako ebyoya kisigala kyagala otambula abasajja biku neneyimba kimulya neofiira tebifa kati ze kyesobola bagamba balekerawo okwemalira mu basajja abakazi men will ashame you omusajja akuswaza omusajja ayinza okwegaana mubeera muzi relationship ng'omusajja agamba olinza oyo omuwala neesiba kukyokka bw'abeera eno mu inbox if you leave me I will die awoza mwagalako sente ze owawe bagagga kumba bba akulika akubba nakawaffe nakawere nakawere abeere gyali tayogera ekigambo kyonna yasirikale kusasira ye akozesa bikulu alaga video nakawere newaleetayo vidiyo yonna nga balina ebindi eba twabiraba badda twagala bino bipya mpozi ng'afulumiza nudusi naye nudusi zaabo bonna ziriwo eziyinza okusinga okunyuma ezettunzi ezamama kabina ne Rape kati for example zifulumye oyagala ggulako emu ku zo eriwo eyinza okukolera noga nti eno njagala girabako lwaki ndabe ku mabina amanene oba galinga ganyamanse oba galinga nze weba nudes manyagala za mami Kathe naye nze Rape nalabako ku binali ayambalako ku biki mami Kathe simulabanga nekiro epi kiyinamu ku bina Rape kati ebinali kati weliri talina bina gwaliko competitor kino kiyina mugugu olodeko omugugu gw'amabina ati gwayina akabina kusasira ino omuwumbo gwa kabina mama gwinamu ne hambuguti alaika kabinde bakabuukira okekiro nakuzino lwaki abasajja baagala nnyo abakazi ab'amabina nawe kisinza kyo kyenagambye mu kutandika mulimu omusajja naganze sagala bakazi banene ani atabaagala ne mbamu noli wallahi nga nze sagala bakazi banene kasuku yennyini yali anyumya naganze sagala bakazi banene mbamu noli nze sagala bakazi batono kisinzira
Mbamu na bakazi nze sagala basajja baganda sagala basajja banyankole ekibaawo kati nze sababu basajja manyankole lwaki balekana nnyo ate balina mpisa ate basiru wayagala ku munyankole just mbalabe embeera zaabwe wayinayo mukwano gwo nga ayagala omunyankole n'amukola atya ng'amuswaza alekana nnyo just bali arrogant kyekyo kyenkugambe mulimu omuntu kakamazi kino sikyagala kino kyenjagala kino sikyagala bwe kityo bwe kitambula buli muntu abaako nekyagala omukazi muddugavu titolaba gwe toyagala baddugavu naye mulimu oli ng'ayagala bakazi kyekyo buli muntu aba ne choice naye kambuuze ku basajja n'abakazi ani alina okwenda bonna bayende bwekikufevalinga nga olaba okwenda kukolera ngaeyokwendamu naye kati wano ovunaanani mu nsonga eno kathani kusasira bindeeba why kubanga ye musajja yakwana omukazi sinze enkwana you have a right to say no bwonkwana nebinyumira bwoba okimanyi olina omuntu lwaki okwana waliwo abakazi no jukira bindebe yakola embaga fedda netugitegerera yali ku tv kusasira bafulumira kayimba ke siddogo ndiwokugera siddogo biki byonna era webale naye gwe n'olaba nti omusajja mufumba ate n'oyagala bakireka akuliirengako eyo n'otalaga mu kamera kati kino Catherine kusasira kyakola alaga ono nti omusajja namuwamba dda lwaki oyagala bamuliire eyo kiyesi mwana wa muntu mukene muliire eyo aliwo mukene bwe yandibadde nga nze wandigambye oti eri mamba kyennyanja kyesinga obunene mu Uganda mpuuta shark ye Kasalini kati bwogamba mukene muliire obadde agamba abatono bannamukasa onaagamba ki balinga bumyu naye no baŋŋambye bwedda buli omu ampawana wano ntifunye kawait ani yagambye buli omu bwedda ampawana anti ani naani yagambye esi wawano Kasuku mutabani wa Kasuku agamba bonna baŋŋambye omwana n'oyo akwana mwana ajja kukwana oyo mutabani wa Kasuku akwana ye buli kimuyita kati nga lwaki tekwana si muntu talina musayi anti tetusobola kweyagala ffenna tuli batono naye ate nze ndi munene kukugye kawoza dde eno okalabira wano naye nga obunene bwako bulina we buli abasajja nga babasobola kati ne kakukitingako okasiba engozi engozi n'okaweka ku mugongo n'odduka nako kati olaba gundi kusaasira oyo omulaba tagenda kumalako